boba avuddeyo ne bayimba oluyimba. Yes sir. Oluvumaganya government ya government ya fellow president waffe. Yes sir. Oshitegede. And of which nga president waffe mulungi nnyo. Naye bamuddako because baagala okumukyawaganya abantu. Okiwulira? So kati bo beegasse ne bayimba oluyimba nga bamuvumirira. Naye afuna kugamba nti nze natunuddemu nendaba nti kati ate saagala bakufuule kyakuzanyira bafuule gavumenti yaffe nigamba nti bidasi kyakusaagirako bwe kiti okitegeera. Yes sir. Naye ntunulalamu ne ngamba nti kati bano abantu bwe mpimyepimye mu bano bonna nsobola okubagatta nga ebali mu kayimba ako. Kitegeera z'omuntu omu big eye. Nemba kuba bato. Bonna ng'obagasse kakota. Ate njagala nga buli gwenkuba yayambala enkofiira ya yero. Nkofiira yo kati likwambalirako t-shirt. Anti kyekimu kasita oyambala enkofiira okay. Bonna kasita malo bakuba. Nga bayambala yero. Amanyi tebasobola okitege. Ate bagezaako okwewala kati batakola ki. Gye batatuula. Okitegeera. So bwe bana balowooza nti ate pulezidenti waffe just wagenda kuganyirizibwa atyo. Ate nga ffe tuli maanyi okitegeera. Kijja kukola. Bajje buzimba kuba endongo bonna kakota. Nga teri asigadde. Banteeka eri. Babateeka eno. Okitegedde. Bwe bampitako awo nga bagenda badda ku pulezidenti. Nga naye bafuna bato naye. Bwe bampitako. Awo ne bagenda maaso n'okuvuma nga bye batandise okukola. Okitegeera. Kubanga kimanyi tebasobola kumpitako. Bonna bonna mbeesobolera. Bonna nga badde mu kayimba ako. Ate njagala babongereko n'abalalalala awo. Okitegeera. Ngaani Bobi Wine yennyini naye abeegatteko. Nze kugambye kati nze kirungi ddala nkikubuulire. Okiwulira? Yes sir. Nze nkimanyi nti abantu bakimanyi. Naye bakimanyi nti nsobola. Okitegeera. So kati bajje empaka ziggweera kati abantu bwe baba nga njagala mbakube omuziki tuveewo nga bonna bambadde yero bwe baba nga bakimanyi nti nno okimanyi nti abantu bakwagala bano abavaayo ne baba nga abakasika obucupa ku bivulu gy'obeera oli ate bo baba bavuddewa anti beebo abalwanyisa kubuula bakankubuulire abantu ekisinga okulira problem era omuyembe oguliko ebibala guba kuba amayinja. Okiwulira? Omuyembe oguliko ebibala guba kuba amaki? Amayinja. Amayinja. They know my efforts, they know what I can do. Okitegeera? They know what I influence. Okitegeera? Ekitegeeza abantu. Nga bagambye abayimbi abo nga bayimbye akayimba kaabwe ne bavumira gavumenti yaffe ne pulezidenti waffe. Eri baveeyo kati bajje nze nsobola okubehandolinga nga big eye abo bonna. Mukama wange leero olunaku lwa Valentine lwabaagalana. Tukusuubire wa gy'ogenda okupafoominga kuba abayimbi abasinga baba bookinze. Nze for now nja kuba straight sikyapafoominga bona namu abiraba okitukulira. Yes sir. Nze ne management yange tukyetegereza embeera awo. For now. Mulyoke mulabe embeera kugamba tukyagyetegereza tulabe ebyabaawo mu abiraba. Nje n'abantu bano nabo bakola pulaani zaabwe era nga bakimanyi nti ugamba engeri gye kinkosaamu naye ng'ekyo tekiggyako mulamu maanyi ate kusigala nga ndaga bannayuganda ekituufu nti Pulezidenti Museveni omuntu gwe twetaaga okutwala mu maaso. Omuntu ali yakuwuliriza ayinza okugamba kino tekikosezaamu financially tekize bizinesi z'emabega ekyokubanga topafoominga ssente kati oziggyawo ezikubeezaawo kuba liwa zijjanga mu bivulu. Kikinkosa financially, yes. Kinkosa naye ate tekinzigya ku kituufu. Kinkosa naye tekinzigya ku kituufu. Kituufu oba ogenderera okuwulira kuwa kuzikubirizaawo saaga bakirowoozo we batya abantu kiwulira. Naye nze bwe mba nti ndi ku kituufu era kukigala kiki ku kituufu. Kituufu okiwulira ate saagala nimbirimbe nti ate bannaabe ti aa yes embeera enkosa sikyakola yes n'omulimu gwange gwafa. Kituufu kupata kyakasobola kumbuukinga olw'okuba nti bali bo baakiteekawo okutta bizinensi yange wali okitegedde kuba because kati buli promota baalowooza nti bajja kunkubirayo okipa ku stage okitegeera. Yes sir. So kati babeera nga for that yes bizinensi yange baagittamu naye nga mmanyi byonoona bijja kuggwa okifiira batu